Obwakaka bwa Buganda bwongedde okusaba Kabaka ba Parliament bekenneenye nnyo ensonga omusanvu ezaweebwayo Obwakabaka ku ebyo ebivaako ekibbattaka mu ggwanga lino, ensonga ezo zigonjoole mu kifo kya Parliament okwesiba ku ky'okuggyawo enkola y'ettaka erya mayiro. Ezimu ku nsonga ezaweebwa Obwakabaka kuliko enguzi eyitidde ebitongole bya gavument, kkooti okulwawo okusonjola emisango gy'ettaka, ebyobufuzi ebibi, obunafu bwa poliisi mu kuuma abantu n'ebyabwe, obunafu bukyali minisitule by'ettaka n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Minisita w'ebyettaka mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Maria Mayanja Nkalubo azeemu nate okukkaatiriza ensonga ezo bw'abadde asisinkanye mu minisita w'ebyettaka ku ludda oluvuganya gavumenti era omubaka akiikirira nnaka wa East Ronald bali mwezo. Abadde ne Richard Rumu omubaka wa Michana South n'abalala abazze okwongera okwekkaanya n'okwebuuza ku nsonga z'ettaka ng'ensikana eno ebadde wano ku kizimbe Masengere okuli ekitebe kya Buganda Land Board. Nyongera kukkaatiriza nsonga zino omusanvu muzitunuliremu ddala era nga muziremerako kubanga ezo zijja okutubbulula okutujja mu ddubi gye batusindika tusaanewo. Zisenga zitunulwamu nga buli omu yeesize munne ky'akoze oba kyayogedde. Obukulu bwaffe Parliament tugitwala nga ttabi ekkulu ennyo mu nsi yaffe, tibye mwogera tubutwala nga ki era mu bisimbeko amanyo wa constitution yakolebwa ge mateeka ge tugoberera. Lwaki RDC ayingira mu nsonga z'ettaka wadde yewa security mu kitundu ayinza okumanyisibwako naye tetagenda kulamula ng'ate waliwo abalamuzi abateekebwawo okukola ki okugonjoola ensonga z'ettaka? Minisita Mbezi w'ebyettaka era nga yavunaanyizibwa ku by'obusuubuzi n'obwegassi mu Bwakabaka Oweekitiibwa Hajja Miss Kakomo agambye nti abakulembeze ku mitendera gyonna balina okubeera abalambulukufu ku nsonga z'ettaka. Tukulembeze abatutwala tukole ebintu n'obwegendereza n'obwesigwa ate tekigasa kuleeta kintu kinanyigiriza muntu omu ng'ate abalala bayinza okusanyuka naye abalala nga bakola ki banyigirizibwa. N'olwekyo tusaba abakulembeze ensonga eno nga bwe bonayo bali mwaze bwajogedde obulungi ne muganda wange ono nti erina bekwatako orders baali badde nabo baweebwa omukisa nabo mugee mugere nga kyemukoze kirungi nyo genda nga muwuliriza bekikwatako bo bagamba ki naye okuyima woyimye n'ogandiriza njagala bwe nti ne bwe nti olaba ne kwetubeera mu maka abasajja bw'oba onookola onoogula ebintu obuuza omukyala okusooka amazima n'obwenkanya bikolebwe. Ekyokusatu abantu ensonga bekwatako obwoya babuuzibweko nabo nga yogere kyebakola ki. Kiikiridde ssenkulu wa Buganda Land Board ekitongole ekivunaanyizibwa ku mirimu egikolebwa ku ttaka lya Buganda omukungu Lamek Sonko alambululidde ababaka obuvunaanyizibwa n'engeri gye bakolamu emirimu gyabwe ku ttaka lya Buganda omuli n'enkola ey'okuzza obuggya ebyapa ebibeera biweddeko n'okuwa obusuulu. Naye nga emirimu gyaffe nga bwe tugimanyi nti ettaka eryo lituddukanya liriko abasenze basabasajja Kabaka nga Buganda Land Board omulimu ogusingira ddala okulaba nti abantu abo batuula ntende ettaka ly'Obwakabaka era nga bagoberera amateeka agafuga eby'ettaka mu ggwanga nga balikulaakulanya. So Buganda Land Board mu bufunze efuba okulaba nti n'abantu bawandiisa ebibanja okusookera ddala bawa obusuulu ab'ebibanja kubanga nakyo kiri mu ssemateeka. Minisita atwala eby'ettaka ebizimbe n'enkulaakulana y'ebibuga ku ludda oluvuganya gavumenti Ronald Nsubuga bali mwezo agambye nti buvunaanyizibwa bwa buli muntu okulwanirira ettaka lino erya mayiro lime kutwalibwa bannakigwanyizi. Ye Richard Rumu munnamateeka era omubaka wa Paalamenti akiikira Michana South agambye nti ekigendererwa kya gavumenti okwagala okuggyawo ettaka lya mayiro kwe kunafuya bannannyini ettaka okuggyako abantu eddembe ly'okubeera n'ebyabwe n'ebirala ng'ebyo. Ab'ebibanja abamu basanyu nti kakati bagenda okukakkanya nannyini ttaka bo bafunemu. N'olwekyo ensonga z'ettaka zino twetaaga ffenna tuzikwate n'obwegendereza nga n'ebyebibanja babirimu kubanga ono agamba okuggyawo mayiro buli mayiro eri mu Uganda si ye mayiro ezo ziriko bannyinizo era balina ab'ebibanja teri ajja kuwa kyapa ku ttaka litali lirye. Abakulembeze abasomesa mu masomero g'obwannannyini nga bayita mu kibiina ekibagatte ekya Uganda Private Teachers Union bawakanyizza emiwendo egyaweereddwa minisitule ya Kampala n'ekitongole kya KCCA tibebasomesa mu Kampala abaafuna ensimbi gavumenti zeyawa abantu abaakusibwa omuggalo.
Sabiti eno minister mbezo wa Kampala kabuye chofa togabie ya tuwalida parliament ya chuandike chilaga abantu abafu na nsimbizo mugalo mitwale kumye kumi government ze abantu okwali abasome saba masomero goba nanyini mtuwalo gumwe kumi bili mwono kumi mwana musanvu. Alipote ya laga anti gombla ya masikati ya Kampala Central Division abasome saluenda abili mukaga bibafu na kusentezo atemu gombla ya kawempi vali abasome senkumi jamu abili munana mugombla ya machindi vali nkumi nyambi na muabili muenda yina kwa abasome sabali lukumi mubibili munsanfu mbatano atemu gombla ya rubaga. Alipote ya laga anti abasome sabali lukumi mbina mwuchina na muenda abagaba na kusentezo. Mwamula Juma Sabandi Switch Minute Tab Basome Saba Masume Nogoba Nanyin Agami Tim Yuendo Jino Jasa Fuwaziwa Nyoku Banga Abasome Sabanji Yedaba Memba Papwe Bewandi Sanayete Bafu na Kusente. Statistics ne estimation zize tulina u Uganda Private Chairs Union ne musako zizafe nga basomesa zika kasanti akasera akokusuubiza sente za nabanja weka jira buli musomesa alimu wetavu era bangi bewandisa naye ku namba esinga obungi yabasomesa bewandisa batono nnyo mu bo abasobola okufuna ku sente ezo. Ekyokugeza tukoze simple fact finding mu basomesa 15 betubadde tusaba batuwe revelation zizabwe nga exactly bwe kyali netu kirabye ndi ku respondent abantu 15 abantu abali wansi wa 50 bebafuna sente ze chonno kiba kitegeza anti less than 1% bebantu abasobola okufuna sente za nabanja. So muziza abakulira ekitongole kya KCCA nti baba kakasa nti abasomesa bebogerako okusinzira ku muwendo ejo bafuna sente olukalu abo abazifuna balulage gwanga oba baluwe ekibiina ekitaba abasomesa balutunule muka kasabi pogera KCCA bwevayo ne gamba nti kawempe abantu 14 lubaga abantu 14 basomesa 14 bebafu nabanyizo okuba bakikola ku covering up kubanga bali no uvunanzibwa nti bali bali no kutwesa sente eri abantu bezisana naye kya mazima sente zaweebwa abantu abatasaanidde tukimanyi bulungi nti government revelations ziraga nti waliyo n'abantu abafunanga emirundi egisukka mugumu n'olwekyera kyangu okubeera nti waliyo n'abantu abatali mu kategole ya kuyambibwa bateekwa okubanga bafuna kwezo sente. Abasobe nsama no kuogeda vino chitu kide mchisena ngo buchiko pa parliament ubili abulondo kuri ya kalondo le nsasa nyesi mizomi wa msolo mbitongo libya government na kalondo le nsasa nyesi mizomi wa msolo mu government ya zebitundu mbuchano nyeleza kumsimbi obumbi hata na mwabu satu zigambi buwanti government ya wabanansi ukubajisa mchisele chomo garo. Ebyonga bili biti abaka pa parliament abava mu district wa Kiso awasi ndikibwa ulichikole gwangu lukulu okulondola sente z'emyoga batabuddu olw'ensimbi obukadde bw'eddala 82 ezaiba municipality y'Entebbe okugabira saako 36 zibagamba nti zirabikako wiki ewedde parliament yasindisa abaka badde mu bitundu byebakiikirira baonoonyereze ku ngeri sente gyezikwatiddwamu. Mu nsisinkano abakulira ekibuga Ntebe gye babaddemu n'ababaka abakiikirira district ey'ewa Kiso mu lukiiko lw'eggwanga olukulu abakulembeddwamu Betty Ethel Naluyima omubaka w'ewa Kiso omubaka w'ekibuga ky'Entebbe Michael Kakembo Mbate Kamwa awamu n'omubaka we Nansana Municipality Wakayima Musoke kitegeerekese nti ku sako z'emyoga 36 ez'ewandi okuweebwa ku nsimbi obukadde 82 ezaasindikibwa mu munisipaali ey'Entebbe ebibiina 2 mukaaga byokka byakaweebwa sente zino kyokka nga tekuli na kimu kyakkiriziddwa kuzijja ku akawunti olw'emisoso emingi egiri mu nteekateeka eno. Ku CBS FM ey'obujjajja nze Jo Julian Kakooza Entebbe. Ababaka be bamu balambudde munisipaali y'e Nansana embeera ye mugi basanzeeyo. Kalibu natuwa tubirondole nga parliament. Awa somesa we wagamba nti bagenda kukole bwako ministry education. Emyogeja we jona nebajijia ku municipality, nebajijia ku district, nebajituwala mu ministry. Ani tuwa tumaliliza na chotubanye. Emyogeja we education jituusewa. So, tulimu kwa tegelezewe na bila. Tusalama geze ngeje tunayamba. Muna dala vya nabia wafuzi. Kubanga wale wika wagenda ba izolatingi kwa dala. Muchimanyi ulu njine sente za nabanja. Awa nabia wafuzi baba jamu. Tunurila ukulaba nti government ya tandiso kukwe barama institution ni zeziri uo. Bata unikila akabo nabana neba CDO. Meya wa Nansana Munisipaali Regina Bakitte Nakaza abategeezezza nti kikyamu nnyo obutateeka bakulembeza abalondebwa abantu mu nteekateeka eno ey'emyoga.
Necha atwe untizande miyoga wejajia, tewali kuna kumanya mayor. Kwa first of all, what the government is sente butere, no government active mayor wali ba domontaringa government program. Tetugani sente zajia zava micro support center, zajia mtisera anga kalukali kumpi, na yobu zivu coordination program uyo naba ajiteka office of the RDC. Kwa identifying a group, walaba angaba tulamu holo, nga tumenji wapo, laba aba kakati, nibagaba ni sente langa yumziulite. Mkwana ganyawe nteka tika emyoga Municipal Nansa na Dr. Edwin Semambo agambye nti okulambi kibuwa kwa kulibwe chitongo cha Microfinance Support Center na boku bagoberera mugaba sentezo. Our role ya kumobilizing a community nekola sakoza zo nebakola sakoza zo mwezo kategorize kumi na omu nana mwedwamala netukwata details za wezo na tuzuweleza ku Microfinance Support Center. Manya obuvuno obuddo obwe dembelyo tonyigirizibwa dembelyo eryo obwebange semateeka weddembe omuntu okwekubirira endulu singa ekitongole ekiwooza ky'omusolo kyomubinika omusolo nga munnamateeka Ivan Boy wanyonyola oli wa dembe bwe babeera ekitongole ekiwooza ky'emisolo kubiniseeko emisolo okujuwakanya n'okwekubirira omulanga ng'owakanya ebyo ebisolo gye babeera bakubiniseeko era basobola okusalawo nti omusolo ogwo gugwanidde oba tegugwanidde. Olukiiko lwa ggombolola y'e Kawempe kyaddaaki luyisizza amannya aga bakansala abagenda okutuula ku lukiiko lw'executive abanaaweereza ne mmeeya wa ggombolola eyo mu kisanja eky'emyaka etaano wakati mu kwerinda okw'amaanyi. Amannya agalondeddwa mmeeya wa ggombolola eyo Dr. Emmanuel Sserunjojo ow'eddembe gonna gayisiddwa bulambalamba newankubadde bannakibiina ky'NRM mu lukiiko olwo abamu babadde tebakkaanya nakyo nago. Bakoja Badru alondeddwa ku ky'omumyuka wa ssentebe yewo okukulira olukiiko oluvunaanyizibwa ku by'ensimbi nakyo be Sylvia kansala w'omuluka gwa Ssebaggala ne Kiganda mu ggombolola y'e Kawempe yewo okukulira eby'ekikula ky'abantu so nga Buule Henry Nsubuga kansala wa zooni y'omu Kikaaya yalondeddwa okukulira eby'emirimu abakozi n'enteekerateekera ya ggombolola eyo. Seka Charles akiikirira abatuuze ba zooni ya Makerere 2B bamulonze okukiikirira akakiiko k'ebyobulamu n'ebyenjigiriza mu ggombolola eyo. Mmeeya wa Kawempe Dr. Emmanuel Sserunjojo abalondeddwa bonna abakalatidde okutandikira okuweereza abantu era n'asambajja ebigambibwa nti yalusizza kyekubiira ng'alonda olukiiko olwo. Mu mawulire amalala ggombolola y'empenjezi z'ebujja obukiiko bwa bulungi bwa nsi ng'ekigendererwa kyakwagazisa batuuze enkola eyo. Patrick Serugo katuwa ebisingawo. Obukiiko obukulira enteekateeka ya bulungi bwa nsi bulondeddwa miruka 8 kweje 10 egikola eggombolola ya mmyuka mpenja ggomba. Okusinziira kwa kulira bulungi bwa nsi mu ssaza lya Kabaka erye ggomba Kikamaze James n'akulira enteekateeka eyo mu ggombolola y'empenja Kanani Lubwama abatuuze bangi mu byalo by'empenja babadde tebamanyi bulungi nkola ya bulungi bwa nsi nga n'olwekyo bo ng'abaami ba Kabaka bagenderedde okuzuukusa abantu bongere okumanya ebirungi ebiri mu nkola eyo. Ab'obukiiko balondeddwa mu miruka okuli Nkoma, Golola, Kanziira, Mpogo, Ngomanne ne Tababinzi, Kakomo ne Kiriri nga balondeddwa basabiddwa okukunga abatuuze betabe mu mirimu gya bulungi bwa nsi nga mu byalo by'empenja buli lunaku lwakuna lubeera lwa bulungi bwa nsi. Kanani Lubwama akulira enkola ya bulungi bwa nsi mu ggombolola y'empenja nga era yakulembeddemu enteekateeka ezo zonna asabye bannampenja bongere okujjumbira ng'era bano balongooseza n'embuga y'eggombolola ya mmyuka mpenja ne balongoosa n'akabuga ak'empenja n'ebitundu ebirala. Tukoze okulaba nga ddala eggombolola yaffe tujerula esobola okufaanaganako n'ey'abalala. Okulonda obukiiko twasazeewo bulonda buli muluka okuviira ddala ku ggombolola ng'essaza bwe litulungamya ino kulonda obukiiko abantu bategeere bulungi bwansi kyeki. CBS nze Patrick Serugo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako pikipiki TVS 125 eyajja okugobako obwavu. Kati nno gyeyune okuva mu Yuvraj Ebanda. Ekibiina ekiddukanya omupiira ku
mu mawanga govanjwa na masekali ga Afrika cha Sekafa kitanziza express mukwano gwabanje nsimbi dola 13 olokole sempise zitaliza mpira babadde batunka ne club ya KMKM ya Zanzibar mpakeza Sekafa Kagame Cup ezindile Tanzania Sekafa tanza KMKM nsimbi zezimu na klabu zonna zivunaanibwa okuyisa obudde mu teekateeka y'abasambi okubuguma ng'omupiira guno kwegunatandika ng'abazannyi ba klabu zino baluddewo okufuluma obusenge mwabadde n'okunyooma ebiragiro by'abakulu abaddukanye empaka zino Sekafa erabudde omutendesi w'express Waswa Bosa obutaddayo okulaga mpisa zitali za mpiira nga basinziira ku bigambo byawerekereza baddifari ng'ekitundu ekisooka kiwedde Mungiri ya mwumiyoka wa mtendesi wa express ayubu bali ya jusa. Atanzi duwe nsimbi za dola 15. Ilasu wa kubela mpira express inge tunka ninyasa big bullets ya Malawi. Mnuza nyolu waka malirizo kuro mkagaruno. Timu zona ziwele duwe bude okujuri na mwusonga zino msawa abili mwenye. Fufa yeye ya mwumiyoku express nsimbi za dola emitwale bili chitundu. Singaba wangule mpaka zino. Ilawuli muzanyi no mutendesi babira bafune nsimbi za dola 10 buli omu. Banafe ya gesa wazino kangamalize mbufunze. Obwakabaka bwa Buganda bwongedde okusaba bakaba parliament okwekkaanya obulungi ensonga omusanvu ezaweebwayo obwakabaka ku kivaako ekibataka okweyongera mu ggwanga ensonga ezo zigonjoole mu kifo kya gavumenti okwesiba kujjawo ettaka lya mayiro. Abakulembeze babasomesa amasomero g'obwannannyini nga bayita mu kibiina kyabwe ekibagatta bawakanyizza emiwendo egyaweereddwa Minisitule ya Kampala n'ekitongole kya KCCA kye basomesa wano mu Kampala bafuna ssente gavumenti zewa abantu okubayisa mu muggalo. Songi era bakaba parliament bavaayo wakiso abasindikiddwa olukiikulo eggwanga okulondoola ssente z'emyoga batabudde olw'ensimbi obukadde 82 ezaayibwa munisipaali y'Entebbe okugabira sako 36 bagambye nti tezirabikako. Banafe agesawa zino geego mwebale nnyo okuliza.